President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaze okulangirira nga 5 omwezi guno gwe tulimu ogw'Ekkumi lwe Lwokuna lwa wiiki eno essaawa 4 ez'okumakya ffenna ku kisaawe Entebbe agenda kuba ng'atuuse. Nsiddamu President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaze okulangirira ng'ennaku z'omwezi 5 lwe Lwokuna lwa wiiki eno gye tulimu omwezi ogw'Ekkumi guno gwe tulimu omwaka 2023 guno gwe tulimu essaawa 4 zennyini ffenna twesanga ku kisaawe Entebbe. Era nkiddemu essaawa 4 olwokuna ng'ennaku z'omwezi 5 ku kisaawe Entebbe tugenda kukwatwaniza President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Obubaka buno abutadde ku mukutu gwe ogwa Facebook okutegeeza ensi n'okugimanyisa nti ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'Ekkumi guno gwe tulimu 2023 omwaka essaawa 4 zennyini zeezo ennyonyi egenda kuba ng'eyingira ku kisaawe Entebbe kati ffe tulina okubaawo nga tumulindiridde bene tulina otuukawo ssaawa 12 ssaawa 1 ssaawa 2 ssaawa 3 ezo essaawa z'okutuuka ssaawa 3 kitundu kino bana tuli mu kweteekateeka tuyisa mu nnyimba ze tugenda okuyimba Bobi Bobi Essaagulanyi Bobi Bobi Essaagulanyi people power our power people power nga tukuba n'empenda bwe tuyita wano tugwa waliwo tuyita wano tuyingira mu State House wano tuguka mu sitting wano tuguka mu conference wano tuguka mu swimming pool nga tuli mu kuba program otuuka bati ku ssaawa nyabwetiti nga zidde okunywa nga tusooka tumwaniriza mu bitiibwa ebimugwanidde nga tumulaniriza mu mukwano ogugwanidde nga tutandika tuseeyeeya mpola tetupapa babaaniza omukulembeze w'eggwanga tebapapa nga tutambula mpola nga tumufulumya ekisaawe ekyennyonyi mpola gye tujja jjuta ewali State House ate bwe tulina okumuleka ate walina okulayitira nolwekyo nga tujja mpola paka mu State House kale paka gye tunaakoma awo lwokezidde okunywa. Bannayuganda bo bali ready beetegefu okwaniriza pulezidenti waabwe okwaniriza omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era buli omu agamba nti we are so ready more than ready. Tulina wano omuganda waffe Honorable James Mubiru agamba kiwedde. Bukenya Moses Waizo agamba nange wendi boy. Honorable Sekabira Dennis n'agamba waiting for receive you boss mu bitiibwa. Patience Mimi n'agamba National Day. Nup Media n'agamba bw'ogambye comrade 001. Okay, Elizabeth Odua n'agamba ye nenva wano. Leila Mutasa naga tujja Swengere everywhere muwomya naga tujja Mr. President. Kabye Boston chiba ga Mr. President we coming we day more fire sums. Okay, Kathe nakibira nagamba omuliro okumagwaki Mr. President. Martin he hasn't done anything. He is just informing his friends in laws and relatives. Okay. Tifenna tubeeyo. Noble Anacret Namanya Nagamba we want to find Solomon on front line and we are heading direct to the State House Nakasero and we need change on to this comedy for yours. Okay, Namanya tujja kusangayo. Masamede chanaga another lose come. Okay. Ampa Rogers Nagamba hope come make one Okay, Caesar Managamba kiwede Kakalam the answer Nagamba antikali Katende Muhammad Naga welcome back home father our generation leader we are waiting for you at the airport. Bamanya Deogracias Nagamba Jane
Jane Masses and Josh the Supreme Nagamba, I just sold my grandma's wheelchair to get transport. I hope she will understand. Okay. Rio Mood Nagamba Sef Jane brother. Sechito Mata Nagamba Kiwe Defe Tugenda mu Ntebe. Kalangwa Krista dada naga naye kasajja gwe olina amaanyi. Will you pass call here in Rwanda naffe tukukime ku airport? Tujja. Sala ne Shainaga bannabulemezi batuuse dda mu kibuga. Okay, bannabulemezi tweyanze. Rengo Noop Media nagamba night shift kwetuli nnyo 5th October kigwa kwolwo. Lita wa Bobi nagamba weewaawo President Embutu kevuge. Then Destiny Proper nagamba kiwedde. Tumusherure Kothara nagamba tugenda mu ntebe yaffe oba just picking you. Dede Rem nagamba olika wakabi nnyo ssebo. John Bosco Yuginaga, we are ready, His Excellency. The Might Family nagamba nze nkimanyi. Tafik man naga President nze natuuse dda ku kisaawe. Teacher Habimana Alexandra nagamba hopefully we shall have a Facebook live coverage. I'll follow from there. Namuteza Patrick naga we Abasoga are going to benefit a lot on 5th President and 11th chair. Okay. Milton Namisi nagamba let's put on the combats on 5th October at China International Airport Entebbe tukime President Nalu. Chimbaloni nagamba obubaka butuuse President. Okay, ono bamise Setuba Martin as Junior nagamba those saying mugenda kuttisa abana, you're trying to confirm it that this Uganda is ruled by killers, so blame the buli mwali ready okwaniriza President. Nagambye nti those saying mugenda kuttisa abaana, you're trying to confirm it that this Uganda is ruled by killers, so blame the killers instead. Seriously, why would someone kill someone cause he or she is welcoming his or her beloved one? Is it now a crime to welcome someone? Nange kyembuuza. Niwamuntu n'agamba ya place do teri agambayo ffe ewe tuze ku muganda waffe General Sempala ga President enteekateeka zonna ziwedde naffe tukula
Okay, Janat Mustafa Bukala Nagama, I'm among the one who to welcome you, President. Munakakika Afriza naga kati mwe mudde awo ffe twasimbudde dda. Abaana so basimbudde dda. Milton Sniper nagamba, I'm following everyone from South Sudan, Juba. May God be with you, Mr. President. Tugenda kumaliza ne muganda waffe wano ani amaze ne Villager 256 agambye ezo ziba mbooko naye kale nze nasuzeeyo baboy basajja okay. Buli Munnayuganda ali ready okwaniriza president we era comments esinga oziraba zimu zikola much respect president abalama ebiraamo mubireke ku mmeeza y'omudiiro. Buli omu ali kwaniriza president, tugenda kwaniriza ku SAWA Entebbe era tuli ready okubeerawo president okuweesa ekitiibwa ekikugwanidde nga president w'eggwanga Uganda. Olunaku olwanga 5 omwezi ogw'Ekkumi omwaka 2023 essaawa 3 ez'okumakya. Buli omu gamba munno agambye munne. Tugenda kwaniriza president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ekiba kibe ekijja kijje naye nga Uganda enunuddwa okuva mu mikono gya Nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Ennaku z'omwezi 5 zimyuse ku Lwokuna lwa wiiki kino kye tugamba essaawa 4 kumakya, ssaawa 4 kumakya, ssaawa 4 zigenda okukola ssaawa 4 nga watuuse dda Entebbe kwaniriza mukulembeze. Awo omulimu gugenda kutunyumira, buli kimu kigenda kutuwoomera. Gwe jasindira bulindirizi ojja kulaba ekinaava mu mpale ebiraga. Kale buli omu nga yeetegese okwaniriza president, buli omu wooli na buli Munnayuganda wenna gy'oli essaawa eno twaniriza president waffe tusobole okwongeramu vibe n'okwongera okulaga ensi nti ddala ono gwe twalonda. Buli wakitegeere nti Bannayuganda balonda Kyagulanyi so si General Kaguta Museveni yatulya akawaanyi. Mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako. Omukama tunasaba bankuumire. Mweraba.